What do you mean? Lifting story means story yafulumyeko edda ewala tesobola kudda walala okujjako nga mugitadde munda nnyo for historical records. Wano mbadde nkiraba. Anti kyenkubuulira nze mba mmanyi. Namanya ekivudde. But because these people are arrogant fellows, omusajja gwe mwayita omulalu ate mumuteekako muti. Has he been cleared by the when somebody is mad, he becomes madder and maddest. Ate omuyita otya kubanga gw'olina ssente. So nze okwogera nkumanyi naye atambula ne ssente mulala obwo bujozi tondabayo. Oyagala otambule ne ssente. Ate ziba zitya nga nze ndi mulungi kwogera naye oli akoze kampuni ye ndi mupakasi we mirundi tomulabayo. Mirundi takolagana bujozi. Arrogance. Humiliating tokisobola. Tukubagana omunatta munne. Kakati strategy yaabwe. Because when you say scientific elections, what does scientific elections mean? Scientific elections kitegeeza nti you must find a scientific way of communicating minus political rallies. Kakati nze ngenda ne mbagamba waliwo na mukyala wange yakimbuuzizza nti naye nebody who listens to me afuna conclusion emu. Why is it that everybody who comes out to criticize okuvuma Bobi Wine omulumba? No. Unlike these people, I'm a strategist. Manya what should be done and what should not be done. Kuba nina time esoma, nina time ekola ebintu. Nze n'ebintu bisatu. Nina ekkanisa yange mwenkeera chapel. Tugiyita ya ddiini. Tugaa nti mulimu imaamu. Oba pasita. Oba faaza. Ate eri gyenva ewaffe eriyo cathedral. Nina olubaawo mu nnyumba. A blackboard. If you ask people abalina blackboard. Nina library. Nkeera essaawa 9 nenzira ku kibayita meditation. Nembala ekintu. Ate nenkikolekitinga n'ekyaliwo. Amanya Musiga yagamba. History does not repeat itself. History, fools make mistakes what other fools made in the past. Bw'osoma political science bajja kugamba nti history does not repeat itself. But similar situations with the different key players bikomawo. Nti olwaliro oyinza okusanga confrontation ya Buganda, Mengo ne Museveni. It does not mean that Mutesa is back and Obote is back. But the same situation as... But with different key players. Political science wagamba. No, because political science is an interpretation of history. Kivula kasita okwata byombi, political science, n'okwata history, n'okwata logic, n'okwata propaganda, tosobola oba wa mutawaana nnyo nze bano bwe mbakubira. Nti I move on a consistent way. Siri opportunistic. Nti gwe, because you are going to dangle a few kubamba manyi enkola yammwe. Nti era mmwe ssente mujja ziremera oli agende ateekewo kampuni yazirye nga bulijjo bwakola. Embwa zijje zimwogerere tikisoboka mirundi tekikola. Kati bakuteeka ku listi n'Uganda. Teyaliyo. Oyagala ssente. Anti mmanyi president bwakola. How can you appoint somebody nga tumuwadde kati Mukwaya yaliyo. Akakiiko kakulira Haji Mukwaya yali okawulirayo. The intention was targeting me. But because these people are very arrogant, you are fighting to remove Mirundi official from the social media. But at the same time, you want to accommodate me. Nkukube nyondo mutwe. Kuba gwe tuwasoma human behavior. Arrogance yo. Eso obwongo bwo. To the person aba mulungi nga kolera.
babi kulya balungi mirimu kati bano abaana tebabitegeera ti the person you are dealing with ye musajja mugezi mubamanyi obujozi bwammwe tuli omukwata sente za media mudduka nazo NRM yeyina ekikopo ky'obutasasula bamawulire yo tesasula olumala zikwatako ne bazimuwa nadduka nazo natufuula abantu embwa yes NRM esasula zibanja NRM kubanga esente kubaako gwe baziwadde yeye mugezi nadduka nazo nagenda azimba amayumba naye nze tombalya mumuyo nti TV kati olwaleero nadde ngenda okuma bambi omukyalo ekiro yankubidde esanga 6 ndoza yadde ayina problem oba yadde omanyi mubitundu ebimu gundi teziyitamu nankubira essimu ngaolulimi lwayogera sirutegeera bulungi nga nkulisa Christmas nange amufulu mukabaale I watch you on TV. You like Museveni. Why do you like Museveni? From Kabale, these ordinary people is watching me on TV. Jemulwanyisa ate. Programu zange zino zibadde zaali zizitinsi. Zonna mugenda muzijjo nkukube ennyondo mu mutwe avoid me like a killer. Sisobola kubeera mad ate nompitayo nkwasa omutwe. Kakati strategy yaabwe nfu. Until today, everybody is at home. God has created an atmosphere for you. This is a bigger rally. People at home. Olwaleero strategy would be nti okutandika n'olwokusatu baali badde babombardinga airwaves zino naye ejjoogumbwa abalala bakolera bwere ye nadduka nazo ne bazimuwa omwaka ogwedde ne bazimwongera kuba balowooza mbu bali bapakasi abalala bapakasi nobody will work for you tikiriiyo. That's a very big fact. You have not taken advantage of this. Tubeera wano ku Lwomukaaga nga TV ya gavumenti eriko nnyimba abaana bazina bwe bagwa prime time bazina bwe bagwa kakati who is managing UBC? Who? Prime time you sit down bwe bazina bwe bagwa. Can you use that time? Ekyokubiri ndi mwengenda ne mbatunuulira muddira ku ssaawa emu buli radio ebeera ne talk show. Kakati talk show yo competinga n'endala. What the public does, some in many cases talk show ebeera bawulira ani ayogera ne bajjako kubanga mwe mulowooza nti akakyusa radio baateekako kaaki ekyateekesawo akakyusa genda ku channel ndala. Yes. This is when you should identify the best speakers to dominate. Kuba buli radio yakola radios yakola UBC n'agiteekamu ennimi zonna red channel simanyi blue channel kati bwogera mu UBC ezo zonna blue channel teziriiyo bazitunda transformers ne bazibba. Era olunaku lumu nze navaawo buvi pulezidenti watwala essolo tinaka nti munteere ku leediyo yange eyogera olulimi olulinga nabusayi nti ekyaliyo nze navaawo buvi naye ng'abantu ebantu mwebaze bakaheru baani be baliyo strategy Museveni gyakozesa tiimu ye eneriko ya media oba kati butuuse eri abantu anti awo obulango tubulaba ku TV anti mbagamba ne ku radio kuno after the first world war Bongeza yakozesa nnyo propaganda, and propaganda is not lies. Propaganda is a packaging of facts to suit a certain target. Bwenjogerera Makerere University nina simiriza enkozesa bwenjogerera mu kyalo n'obaganda bwe twali e London ebagaze twewanira ku the walk away. Kakati you must study the audience. Omala okustudyinga audience n'otegeera which one bano bategeera gundi ki bogero ki bwe bategeera. Kakati after this first world war, Britain used propaganda against Germany. Nebeera effective. Kati ba scholars b'omu America ne bagamba
nebagiyita the bullet, the gun bullet theory. Whatever comes on radio and TV is believed by the people as a bullet, is effective as a bullet. 1924, nebategeka okulonda mu America, women voted for the first time. Abakazi batandika okulonda mu America mu 1924. Abaddugavu batandika okulonda mu America in some states 1964. Nga baga nti mumanyi kiri ku nsi. That's why the Americans brought to the electoral college. Okay, popular vote, but abategeera ensi batono katubawe kainali akuba akalukamu, mufuti akuba akalukamu, sheeka akuba akalukamu, kabaka akuba akalukamu, Museveni akuba akalukamu, omuyaga n'omutegevu, omuyaga n'omutamivu bakuba akalukamu. That's where we are equal. Tebagamba konti akaluka president kalimu nti oba bano bannaffe ababbye ennyo ssente bali eseteeka mu parliament nti $1,000,000 erimu obuli omutwalo. Then money works. Kakati mu America bagambanga abakyala temwe temumanyi issues at stake, mulonda basajja balungi. That's why in many cases American presidents are some men. American height badwafinga abajapan n'abaki zodiac zino zigundi American vehicles mpanvu bweti. Air Force One erimu n'ennyonyi endala neneti American ki. Kakati amawulire gonna mu America 1924 kawakira omukulembeze omu candidate omu ne bamukuba ekigwo. But scholars ne baddayo ne bakola kye tuyita two-step flow nti eri theory ega nti oli bw'ayogera media y'amaanyi nnyo si kyekikulu. What's the source? Is the source credible? What's the information? Kuba ino kitegeera nti 1911 otuuke mu 1924 things had changed. The way of looking at things had changed. Abantu bategeera nnyo ababadde mu lutalo olw'obujiji naki. That's why other countries tezifaananga yammwe tibo bayigiramu. A setback is good. You go back upon of a point and review. You start seeing where the rain started beating you. Kakati bakitegeera tufuna theory endala. Kati abazungu batambula ne theory eyo ne bagamba naye abagezi baweze. Abagezi baweze mu nsi. Kakati tukole ki? Ne baliyita theory endala ey'amawulire, libertarian theory. Libertarian theory was developed by American scholars. Kiriza buli omu ayogere babagezi basengejje ono omusiru atemwa okwogera. Olaba abasajja kye bakola libertarian theory kyegamba leka baase emitwe gyabwe ensi etegeera omusiru n'omugezi bwe babe libertarian theory ekugamba toggala mirundi official gufunayo kawunti eyiyo. Naye natadde postinze yesterday ku ssaawa 5:6 kuliko abantu 300. Njagala ombuli ey'okufuna eriko abantu bameka? Ey'ono expert waabwe ku mawulire eriko abantu bameka? Mpulira. Kakati if it is scientific nti bo balowooza abagezi be bajja okujja tubajooge. Abagezi bajja kujja nga tuddangolinze a few millions tubajooge tulina kujja kujooga. Ne mirundi nze mbadde sima obutabo buno ne views obutuwona mpewo. Akaluka na 2020 kali kazi kwa predicting. Anti nedda tebante anti nkubuulire nti naka predicting n'ebirimu anti naka predicting nga waayo nabaga nti akalulu kano kalimu ebintu bisatu where people don't understand. One, scientific election tebazitegeera. Scientific election means that you needed to identify good speakers by John Radio ne TV. Kakati Bobi Wine ayina ba handlers abali better than bano. Handlers? You said handlers? Anti be bamuleeta. Bobi Wine is a product of them. Omusota gufaanana we baaguzaalira. A snake adapts to the color of the environment. Guba mweru guzaalibwa mweru. Kala yegukyusa n'ekyo ekibuko okulooki kizaalibwa kyeru. Kakati Bobi Wine omulaba nti ba handlers bano bwe bamuleeta tebaali baakumuggyawo. Anti kinkubuulira nti scientific election
kakati scientific election bano ba handlers olwokwagala okubba ssente kuba bamanyidde okubba ssente mu buli kalulu ne badduka task force yena ali muyo tesasula edduka buddusi tebalowooza how do we now reconcile with the media abamawuli betwabba tubasasule baliise hajati mukwaya ne bamugamba tiwaleka ebbanja lya ssente mmeka nga tosasudde bamawulire because this is scientific key. We are going to use the media. The good thing about government is that you learn the sequence of events before government yali ekimanyi ba strategies baayo bali badde bakitegedde. This we are heading for a scientific election. Let us clear all of the dates abamawulire bakola gwe tewali tegedde na kutegeera wali badde oli awo nga bakukubidde essimu bannange batugamba nti NRM yateeka ebirango mu kalulu kali akawedde tebabasasula. How much is this? You get a new face nejjawo biri because this is where abaganda bakuga nti koonabweka tokalinda kusaamaana takakano omwana ogenda muweeka. You get government, the advantage of government, you get information early. We are going to use scientific elections. What does scientific elections mean? Scientific elections mean that we are going to use the media. What is our relationship with the media? Two, scientific elections means that we are going to get the most educated people, most knowledgeable people to articulate our programs, identify them, take them for a course. How do I? Because defending a government is not like talking as an opposition man. Government, how can I defend a government? Nti radio ne TV sets ebyokuleetera abaana bilioni 650 mu bireese siriddeko. How can you think nti nja biwagira eryo jogo lyennyini mu mutwe mutegeera nti we have weaknesses. Mwe lwaki mulaba nti America ekwata gundi Bin Laden nemuwa buli kantu konna n'agenda kuba Russia 15 Bin Laden yagikuba e Russia yagikuba mu Afghanistan ne badduka. Abasajja Abamerica bakola emizinga missiles, Stinger missiles ng'ogusiba ku kibegabega n'ogwa ne gugenda ne kuba ennyonyi za Russia nezikumala mu bbanga. Very brave people. Biza n'okusanga baaziba amatu. Naye bo kasabaatuka ne bamanya Abalasha tubakubye nti ye bavuddeyo nti ye tuyiyeyo amagye nti ye kaakati tulina okukolagana n'abateribaani. They know, they move with the media because they get information early. They get information early. Omuntu asosoka okubira nti mirundi afudde gw'obuuza nti bamuziika ddi. Yalina information the moment. Nabaga nti omusajja ali Buyindi yagaggawala. Ye yagenda mu ka F buno njuki bwe yakubanga ka F4 n'akuba mu ka F4 Indira Gandhi has been assassinated. Ne babugula ne babumalawo. Immediately Indira Gandhi in critical condition. Ne babugula ne babumalawo. Evening Indira Gandhi is dead. Yakuba copy edition is tiyadda mu kuwavuwala. As the traditional media came with the story the following day, the public had moved to other things. Chovola banti sajja biti lulako kalungi. Besigye tabba bamawulire. Teri abanja Besigye olunaku lwagenda okuwayindinga kampeyini gundi ye asooka kubuuza oba abamawulire baba banja. Nabagamba gwoli w'amawulire. Naye singa ofuna opono akuyita n'eŋŋanda n'akuyita olaga wani. Museveni alina press conference. Ne Besigye alina press conference. Where do you go first? Ne bw'aba mugagga. Omugagga ampise ne president ampise goluza nsookawo ku Christmas. Eza president agenda ogamba narrations bagira omwaka mulamba. Naye ez'omugagga ziri kadolowa wano baana bange tebalina kyakulya. Kiiko kakola kuleetera mu ggwanga kati abalonzi mwenna
nti okunoonya akalulu eri abo abeesimbyewo ku mitendera egy'enjawulo kugenda mu maaso ziri mu kadoloowa ziri mu kadoloowa bwe ziri naye za Museveni za Nalweyiso za mwaka mulamba n'otambula n'ebbaluwa yo ate nga Christmas abaana bange tubaire ekyo bagenda kulya Museveni ampise n'omugagga ampise nsooka wa mugagga. That's why Besigye ayina abantu nganda talya sente nganda jabba accommodate yo in a good hotel abasasulire gundi meals abakolere buli kintu kyonna enali mukyeta sobola kukola enali n'ofono siyazina waliwo yayina okuba nazo sente ezo walina okuba nazo banombwa kakati bo bano bakonveya beres nanyini sente yayina okukwata sente ye waali. Yes. Nesulayo kitange. Nesuli. Ogambo oti. Sijja ku Christmas ndako. Yes. Nsoka kugenda wa Sudiru. Yakake weekali. Akono. First of all nino mulinda fedde. Ngeri bakaraka senta mu Museveni yakuyise. Taina kyagenda kuwa mukazi. Agenda kugamba Nalweyiso give this man money. Ozibanjira omwaka mulamba kansooke wa Sudiru nsooka wa Sudiru kashi kubanga ye Sudiru akake weekali asika mu doloowa naye bano waliwo ayina okuba nazo bo mu mbeera yaabwe walina okuba nazo yo yalina okubeera nazo mumufuuke bapakasibe mugende mumukolere kubanga yo yalina okuba nazo mwe mulina kuba bapakasibe ono kale kakati media yabalema buli mwaka baleka babbi ab'amawulire buli mwaka baleka babbi ab'amawulire buli kulonda baleka babbi ne badduka kubanga sente zaabwe tezituuka n'ajooga wano n'ajooga media institution zonna n'azijooga zonna tasasulayo sente ne bwe ziba nzige bafunayo akakampuni ke bataddewo n'ateekawo akakampuni ke nabba abantu n'adduka ani agenda okukolera kubanga ne bannamawulire nabo bategeera nti zino kati zenseenene. This is when I should get money. Yes. Media etegeera media institution yegamba ku luno naffe katufune naye olumala ozimu wanadduka n'ajooga buli muntu toyinza kutujooga because toyinza kuŋŋamba nti sente ez'okwogera zaabaddewo naye nze njogerere bwereere nina okugenda wooyo ndi mupakasi we nze ndi mupakasi we lwaki nagenda wooyo lwaki oyo ye alina okukwata sente buli kaseera n'adduka n'atujooga n'adduka tubaleka bulisi ne babagunda paka obujozi bwabwe luli baggwamu nti you must trust somebody netata kuŋŋa nti mbeera staff w'ono wa kampuni y'ono gweolina kubeera mu kampuni y'ono ono yalina okujooga ndi mugezi mu kwogera naye sirina magezi gatambuza sente ng'ani kwejooga bwoti ani atamanyi sente muntu gyatamanyi sente when it comes because there are two scenarios where you don't have money I can work for free but where you have money working for free means I've helped somebody you can even claim nti yansasula naye nga ye sente ze yadduse dda yadduse nazo n'obujozi bwe adduka ne sente n'obujozi bwe n'adduka ekale kababalageko tebali ajja kuboogerera nga sente zafulumye taliyo tewali ayinza kuboogerera nga sente zafulumye sente zafulumye oli n'azitwala yazitwala buli lunaku n'ajooga ensi n'agiteeka wali musigale ne sente zammwe but don't expect people to fight for you. The money was allocated. Ejjogo ne lifuuka ejjogo obujozi ne bufuuka obujozi tewali ajja kukolera bujozi taliyo. That's where they lose because as government you already know nti mutuula wansi ne mugamba how do we take advantage of this Christmas holiday? All the people will be at home. Why? Because ebivulo tebiriyo
kakati kitegeeza let us train people abanajja. This is when lumufune ne documentary yes kati olwaleero mwebali nnyo tuli mwegwa gwongedde petu tebategatako waliwo abatuulidde for the first time buli waka mwebali tubeerawo buli kakati olwaleero baali badde balina ne documentary gye bakoze. Yes, I'm telling you. Eraga ebintu bye bakoze. Mbadde kubuuza otulaze wali nti weakness NRM egiye opposition yebadde anti kakati tokiraba nebadde ina strategy opposition kankubulire two things about the opposition because Bobi Wine has good handlers si baawano good you say yes good anti kyenkubulira nti Bobi Wine alina good handlers. One ye bwe yagenda ku radio kwogera mwamugobayo. He was the first to go to radio stations Embale ne bamugobayo we yonna ne bamugobayo ekitegeeza ye yategeera mangu amakulu gaaki naye nga bo bano kyabanoonyaamu ti provoke them into battle. Nenze ku radio ne mungobayo nga biri well covered. I want to tell you those who are covering Bobi Wine are well facilitated. Akaabwe katuuka nze ndi very observant. Abaana abo mubalaba basitula ebifaananyi bya Bobi Wine balinga emiti. Roundabout. You think akaabwe tekatuuka? Ambuulira tekatuuka akaabwe ekimufuula omuti. Ate lwaki poliisi tebakwata? Yes. Waliwo ate ono abeera n'ekinene azunga obuzunzi bwasi. Kakati ate ebifaananyi bya Museveni gwe baawa bitimba tabawa ssente ne babiyuzaawo ekiro ne bawayiriza aba Bobi Wine. Akamiro kaabayitiriza bantu mmwe bwe mutuulanga mutegeeranga nti obujoozi n'akamiro bye bibaleetedde obuzibu. Akamiro nti buli kamu konna okalya buli kamu okabojjawo buli kamu okabojjawo. You don't want your party. Two, defending government as I pointed out. How can I defend a government? Scandals are government mwisilidde yadde ekikumi. But because of their arrogance, the no, see the defending a radio na TV taliyo. How? Ogenze wa president yongobese ku program zanga azijeko. Mvudde ne wakalisha nti COVID akulemeredde ompite nkubennyondo mu mutwe. Ne baganti omukazi eyali muwala wajje mu lubuto. Omwana naddukira ewalala. Nazalirayo omwana amutuma atya emugga. You was about it. You wanted me to abort. You have been fighting tooth and nail to undermine my program. Nkubennyondo mu mutwe. Kukuba mutwe n'engwasa. Kubanga you think I'm a fool. What if you had succeeded? Ne program zero tezali badde. Bwe bagenda wamu jijjeko bentwe bajase. Mutwe okuba gwasa omutwe. Don't expect me to use me. Ekyokubiri nti gwe walirabyeko faaza nammwe bagundi be babireeta. Tulina kye tuyita economics made simple, religion made simple. Omusajja bamuyitanga Waswa. Omutabuliki yasooka okubuulira enjiri ng'abaki. Banaamanyi ne bagamugjamu. Bamuyitanga and that man. People will remain with him in the 80s. Yatandika okugenda n'aleeta na bino ebyokubeera ku Koloko Tower. Waliwo okugundi, waliwo programu yali ku radio ya Impact. Omuntu ne Katondawo abakatoliki be baasooka okudduka. Musamize yabafubutulayo. Ate bali kuiputi. Abasaamu n'abasamize be baasigala mu programu nga be balina bwino. Omukatoliki yasooka okuddukayo. Ate bo balina principle mbwe amanye ebingi alibuulizibwa. When you say a person carrying a Bible on Sunday is an Anglican. Omukatoliki tasoma Bible. Abamusobera. Evanjiri ya leero ekomyawo. Aye Mukama otenderezebwe oli amanyi w'omukatoliki bamugamba mbwa mujja kulwanya ku mulyango gw'eggulu amanye ebingi alibuuzibwa bingi bo tebasoma. Kakati oyo omusajja yasooka okulera gwe do you see Catholic priests preaching in the market? Originally ne Anglican priests and bishops were not preaching in the market until the revival churches. The Barokole, the Pentecostals.
kakati the balokole made religion simple. Why? It takes the Catholic Church 25 years to produce a priest. Ata buli faza ina degree. Ninga bagenda okusomeramu ennaluzaali bo tebamanyi. Kati ogenda kusomesa seminari, ogenda kusomesa awo. Kakati omulokole ye talina theological college. Akwata bunyukuta bwe buti mu Bible n'alyoka abwogererako Namutebi oyinza nti yasoma mu theological college. Wano bagambanga Bujingo teyasoma, obutasoma bwe. Yes. Naye Bujingo yabagamba nti mwina bye mwatadde mu Bible. Era one of them oba John oba Matthew yagamba nti omuntu aliteeka ekintu kyonna mu Bible alyokebwa omulimu ogusinga mu nsi yonna. Bujingo yabagamba nti mutadde ebitali bituufu mu Bible. Ate nti teyasoma. Let us argue. Teyasoma naye byayogerako bituufu. Let us listen about Mirundi's madness. But what about he says? What he says? If you find a madman, mu intelligence fetukozesanya abalala, you study a madman. Mwagala kunsanga po mwasegundi? You pick. He's mad. Okay. Kakati tomuyitayo kubajja kusekula ennyondo mu mutwe mulenzi gwe ekyogo lyotula nayo. Kakati NRM, because it's a government, not everybody can explain government policies. No. But for an opposition man, ye bimwanguyira kuba yedwa damage buli omwabirabako. Ekitegeeza NRM they are preparing for scientific elections. It had frustrated all of the people. Abagezi bonna baali babagoye bajja kudangulinga ssente omusiru akomewo. No. Baali badde nga bagambye nti scientific elections. Let us call other DCs ne baani tubatwale ensami. That would be the role of Gundi. Ate kakati nabo yino bategeera are they civil servants kumulaka lubakatta. Kakati baali badde batraininga dda abantu. Anti kakati ba civil servants olina omuteeka mu kalulu ne bakanalifyinga. I think that's why Kusasa has not featured. Baba badde tebakimanyi. Anti kusaasira mukozi wa gavumenti. Uhizo muleta kulale ne basalala kamwe kaluluko. Kakati bana aboogerera gavumenti nga mumaze okitegeera nti you have passed a law etakkiriza rallies mu parliament. Then how do you move ahead? You move ahead by identifying the people who are going to talk to defend us in every district. Okimanyi nti gavumenti yateekawo nti buli radio yonna eyina hour oba 2 hours allocated to government. Balinyayo abagendayo. Yes, government has 2 hours on every media institution to explain its policies. Bali badde mu buli office ya RDC mulimu yasoma agenda nanyonyola ebintu with well facilitated. Ezo ne baso oli gotegedde adduka nazo yena agenda nalooza nti ayina embwaze hunting dogs. Kane gamba nengugamba ekyokubiri nti why do I lwaki balowooza nti nvuma buli muntu yenna avuma Bobi Wine. Nabaga nti Bobi Wine namuwandika ku Mutuzo 17 kinkoze bubi obutabo bwange bombi sibusize nabo. Nawandika mu katabo kange Bobi Wine Mutuzo 17 nembaga nti Bobi Wine temuzanyirako. Why? Nabaga nti a government or a leader is like a beautiful woman selling beer, a barmaid. Men of sense fear rejection. They all know approach that woman, beautiful woman, a barmaid, after hearing information that an aggressive border man followed her. Omukazi omulungi bw'aba atunda mu bbaala, abasajja abagezi ab'amaanyi bamutya abanyweramu kubanga omugezi bw'amugaana tadda. Omugezi atya rejection. Boda man yakwata mu kiwata agenda okulanga nono omukono agusenda naga kakati bane bawulira nti mukazi tubadde tumutiira bwereere. Kakati mu nsi zonna where the population has lost interest
mu bantu abagezi ba Bobi Wine be bajja era nabawandikira mu katabo ka Bobi Wine akadde mwako yes musi yonna where the intellectuals have lost the people. Once the people lose confidence in the intellectuals in educated people balizotinga ku bano baba boy omusajja medical doctor yali mwokota muno bagenda okulambula eddwaliro li nga taliiwo yatutte maama we mu ssabo teriyo lumbe lutwalibwa mu ssabo which is treatable by medical doctors. The moment olumbe kasaba baga olumbe batugambye tebalulaba olwo omusawo omuganda agenda kulya nkoko kubanga ba psychologist bakubuulira nti abaana mu ssomero bakubiddwa amayembe ne badduka. No, psychologist will tell you if you put a group of people nobateeka wamu they can develop that syndrome. But because the psychologist, that was my purpose of taking my 2 children to psychology. Unfortunately for me, yami yandalinga mu politics. Omuwala is a married woman. Kati nze mpa nnyo bakoddomi bange respect. Ninja genda musabe. Muzze mu layini gye nali njagalira mu gundi. Ankolere psychology gwe nali njagala. Ti psychology w'abantu. Yes. Me I respect bakoddomi bange ba respecting nnyo. Oli mukyala we. Nze namuwaayo. Kakati ate ntabula amakage. No. We must make an agreement and make sure that the marriage does not kubanga ayinza okakitawe yakola olugezi namuleetye n'amaka gange gafe naye era okufa naye a psychologist kasita failing okunyonyola obulwadde bagenda mu masabo. Once an educated group fails to solve a problem, the public will look for an uneducated person. Lwaki ku mulembe gwa Amin abazungu abangereza tebajja beere kiwanuka mu kkomera n'afuga eggwanga ne baleeta Amin? You tell me. Answer. Yes, they had other things. Obo tebamubuulirirawo nti Amin agobwe maje naga oyo gwensobola okukozesa. Era bo bannakiwala bavuma mukula abavuma gundi Bobi Wine mbagamba ti when you find your wife sleeping with a house boy, you don't make a noise. Sit down with your wife and ask her, why have you done it to me? Yagiti Uganda tesulo anti kakati nakiwala kiyenje omuyaga yayitawa ku nomination. Why didn't you put it in your requirements nti moral aspect? Nakiwala kiyenje bali badde bamukuba mayinja. Bobi Wine derives his support, his political base from frustrated youth, and Nachiwala works in a ministry where the youth ministry lies. You have caused that trouble. That's why in Bafuma, you are who has created the conditions of a muyaga. You should ask your wife, why have you slept with the houseboy of all men? Sikufuma ono bwadda ku houseboy biba bikulemye. You find out what has forced Ugandans to a large section, a certain percentage. Nedda ku muyaga. This is the questioning. Kakasi gwe wumula ne mukula wumule nani mutuleetedde ekizibu. Leave us to solving politically. You find out why this muyaga man has attracted this attention. Tofuma muntu kakazi gwe nga gwe sente z'abavuka gwe wazibba mutunyiriza ddala ne mbafumira ddala. You cause us the problem. Sema kabwa asanga ka boyfriend. Takuba ka boyfriend. Ate nokwata go anti yabakuwangudde. Otyo? Anti era ekyo tekikola sirika ne mukazi w'omuterere. Kubanga kati house boy yayinza okugamba nti oyo ayina olubuto lwange n'okusulaasule wange oyo ayina ettima jaddujjamu. These are things you don't talk much. These are secrets of the family. Mu myaka gy'enkaaga twalina omulamuzi wano ng'ali ku bench nayagala afune divorce. Yawasa omukazi beewasa bato temubalabirira bakazi bammwe. When you get a degree, when you change gundi ne mukazi w'omutwala ekiruba yatwala mukazi we n'asoma. To be at the same level. Especially zawadi kazi we yagana okupiikingayo bbaawe. They fell out.
lwaki omukazi bwogenda wano gundi noono osimanyani omukazi we Wakiso yali afunye problemu ne bbaawe. Margaret Thatcher yakugambanga nti nze prime minister naye enfumbi ne bbaawe wange ndeka mukoledde breakfast. Why don't people separate? Because once you change conditions munno n'omulekayo eno kakati ate yaba akutya bugule suuti be a rich man. Naye gwe mukazi we atambula bagenda n'akakiiko ka local government bakagenda kutambula na ggwanga lyonna nga naawe otula mu baasa emabega byeboogera obimanyi. Gwe genda okole ssente omukazi mulekeeyo. Omukazi kasi nze kitange yambulya principle kasi ogulya omukazi Gomesi gulayo essuuti 3 ezakabi temulekana naye kasi omukazi atandika okugamba genda nzije abadde wano yeweewa abadde wano yebbammwe ng'obufumbo obufudde. You must move at pa. Genda nzije omuswaza omukazi buli lw'omulongoosa gwe n'osigala ng'olinga bw'obadde omusindikira balala guleedi kakati omusindika mu guleedi eri emujaamu. This is why politics breaks marriages. Oyo yeweewange oyo yebbamu abadde wano alaga bifo kubanga omuswaza. So that's why you see for me the way I look at things nti sisobola kuvumwa Bobi Wine. Bobi Wine yavumwa dda Bobi Wine mulidicholinga ne mukola that's not counter kubanga nze ntuna ngezo abasinga balaba unlike si presidential material anti kyebuvira ensi yonna bwetyo bwebadde nkugambye eri principle. Do you know how Hitler came? Hitler yali muntu. Hitler bamugoba mu magye nga tasobola kwegolola. Hitler teyali mu Germany Austrian. Hitler yatundanga bifaananyi by'Abayudaaya kyobula Abayudaaya bookya nnyo. Hitler najja Versailles Street nereeta obwavu mu Germany. Hitler n'abagamba nti Abajamani ffe tetwafiirwa byaffe mu lutalo lwaki tusasula Abafalansa n'Abangereza. Nze kasita munnonda tewali ejjadde they laughed at him abagezi nga balaba ng'omuyaga. America era nemuyingiramu nga bwekola bwano. America wanted a way in Europe. Europe ebeere devastated yeyite efuuke power. It got it. Hitler yakola 10 point program zonna nazi implementing within a very short time. Hitler yali muntu. Look at Mussolini, the rise of fascism in Italy. Mussolini Benito yali muyayi. But the king was forced by his popularity to appoint him prime minister. Mussolini bamuta yatwala Italy ku side ya Germany. Bantu bebamwekubira ne bamutta. N'obwakabaka ne babuweera. The Italian constitution yaweera obwakabaka mu Italy. Obwakabaka mu Italy babuweera. Lwaki? Nti yali kabaka yalonda Mussolini omuyaayi. Mussolini yayambalanga essayina agafubuka agagayayi ng'agambala saati za red shirts. Uganda nakiwala teyasoma. Never wala mpulira olusuulu. Because you can't read the rise of fascism in Italy. Was Mussolini an intelligent man? Was Hitler an intelligent man? But the educated people had lost credibility. Nti Uhuru Kenyatta bamuvumanga ne bamuvuma mutamivu tanya mwenge amaaso bagakuba mamyufu bwe kati. What happened? They failed to address when we use a Kikuyu cannot vote another Kikuyu. Ye mmwe yali abategedde mmwe yaleeta Uhuru Kenyatta n'afoosinga bali okuleeta ugundi kibaki. Why? Kibaki yali akoze naye emyaka 9 nga vice president we yali ayinza mu myaka 9 teyalina mu blackmailing gyamukoleramu naye Raila teyakwata power. These are strategists. Ndi mu Tanzania wali oyinza okwogera ku gundi ali Hassan Mwinyi nti naye muntu. Bali balowoleza mu Ahmed Salimu, bali balowoleza mu Sokoine, but Nyerere was a gundi. Kakati sinza kumala budde bwange kuvumaani Bobi Wine. No. Our stage yayitawo ey'okumuvuma mwamuleeta mumulire mu ssente
nze kyenyinyonyola abantu kiri kimu nti Bobi Wine bwe mba mulowooza nti opposition si opposition. That's my approach. Ate ekyo oba ye obuugi mu anti nkubuulira ate amwerishikiteeka nkubuulira nti bano baleeta Bobi Wine ebyo buli wawulira avuma Bobi Wine yensonga ze bamuleetera nti tewali ajja kukkiriza Bobi Wine muki ne beerabira nti nedda you have a problem with the population. Bobi Wine yitakkiriza nti kyogera kito anti nti sigaana anti nti nga nkuwa nti sivuma Bobi Wine mwamwereetera this whoever abuses Bobi Wine either nabagambye nti Otafiire yavuma Bobi Wine. Why? Kubanga Otafiire bamulwanyisa mu gavumenti titajja kudda. Even yesterday baweerezaayo miliyoni endala 4 tuli baweerezaayo 4 Otafiire balina be bali sinze eyo nayo big point. Bwe munaalo abakazi kasita baddira ku kitanda nga baabwe yalwadde nga bwe nalwala ne batandika omuhalasinga eddaama afa. Why don't you cure this man? N'akomawo n'abagabira ebintu nga mulamu. Waliwo gurupu eyabana omujoozi oyo omuvuka omujoozi ayina ka gurupu ke bagamba mbu balina abantu be bagenda okwereminate nga baleme kujja. This one should not have any role in the transition. But anti okubba gwokuweereza sente zikube Kasolo, okuweereza sente zikube Muhwezi, okuweereza sente zikube Otafiire and others kitegeeza bali strong. Kakati gwe kola short term strategy. Omuliro gujja kufubutuka mu kyalo gusibire mu Kampala. Olabe bwadduka, olabe nikalibindise bwadduka ne bunni. A coward, guess what he fears most? Let us vote Museveni first. 5 years is a long period in the politics. Abo muna eliminating oluvanyuma. Nebo mutandika mu mulenzi oyo n'atandika ebyo byakola muyina ku butambi. Tusendera baba dene meeting yesterday. A very long meeting. Yebo yafulumye mu meeting yakubidde muntu simu. We must be honest. This is our country. Kill us. Nemuleke kunoonyeza byammwe mu kalulu muno. Let us make sure that the president wins. Ebyammwe mubizanyiremu. Muzanyiremu politics wamu. Nti oyo nakiwala naye muntu bamuleeta mu bantu. Yakwata bilioni 5 bwajja baana ku nguudo tebaliiko. Nakiwala asana kuba mu kalulu bamukube ewaabwe. Kakati olw'okuba nti yava mu DP kata yakala okuva nedda buli avuma Bobi Wine nja muvuma nja mwabye. Why? Mumatuleetya Bobi Wine. How could Bobi Wine get a political party ya NUP? Yes. NUP yaabwe. NUP ya NRM. Nga bo baga nti let us form a political party away from NRM kubanga aba NRM Museveni abayita n'abafuga mu caucus. Let us create our own wing. Our own wing. Nga Museveni tabafuga. Naye ng'ono tumuyambisiza Bobi Wine. Atunoonyeza abantu. They don't criticize Bobi Wine's mobilization capacity. Mimi ngwa akawala ako. Wali okoze ekiwa. Nalina omuwala oyo mu Butoda awunya kivundu likodiye. Huyo nekiwala nalina mu Butoda. Nga takola mu Butoda. Mukba ne mwabya nadduka. Nnyo nyita n'ogende waabwe mu constituency. Because these people are diverting the real issue. Yes. Mumwereetera Bobi Wine. Mumukoze buli kantu konna. Disente za campaign muzibbi. Kakati kankubuuza. Ono gonde olaba COVID oyo. Njagala mbabuulire. Nabagamba nti natula n'aba security. Nembabulira nti mutundire Bobi Wine tear gas bamukola. Nti wulira. Nembaga nti gonde tear gas bamukuba selectively. But Bobi Wine does not change tactics. Nembaga look what this rally at Ruuka. The earlier rally was dispersed with the tear gas. The second rally was left to go on. Bobi Wine yakyusa kyawo. Yakyusa waki. Kiki police ekyakubya tear gas kye yakyusa kati. Lwaki tebamukuba ku luno. Kakati kambabuuze ne COVID yabawemula. Kivula nti COVID mutya nnyo. Nti wa Bobi Wine mbulyayo a high profile man or person or woman in Bobi Wine's camp ina COVID. Anti kutubuulire. Naye mutunulira abamu. COVID ali ku NRM places.
nti Lumumba admitted nti yamufuna. Kasamba yamufuna. Katereka Musazi I hear is down. Lwaki atambu oyo COVID n'abakyoyo. COVID munabaga nti mulimu lwaki COVID ali wano nnyo kwenaalemu headquarters ali awo ewali ssente wanaaba ssente anti kyenkubuulira mwali waliwo commercial COVID waliwo political COVID waliwo ne COVID omwirima gutwalengo gwe nabagamba wano gundi yagenda naafa musaata ne baga nti mmwe omwirima gutwalengo omwirima mulimu COVID omwirima kakati nze new vision yasindika omwana omulwadde wa asima akavalinge omukolo era nti nkubuulira COVID wanaku 14 bwebaka gwe mutubuulireyo Bobi Wine bwe yatambula nabo ng'atandika akalwa omulwadde wa COVID yakatambuza mumutubuulire lwaki kazungira wano bannange lwaki COVID yazingira ku ekereziya ero baganga ekibuli tagendayo lulimbadde mutuga nti bali bakomole kakati COVID taliko byakukomola lwaki COVID yazingira ku bifo bya NRM ngaba Bobi Wine abakazunza tabatana kwa omukago you see for me I'm a risk taker but I tell the public look let us examine this COVID issue nabaganti omusajja Alesha Amadi yawandika akatabo The Great Ponds waliwo ebidibanga babirwanira I think the man predicted HIV nebo basalawo abeeno bagende bateebula abeeri basanga n'abeeri abanigeria nga bazeeka mu mulyango mu lujjanga nabale baganda naffe tubadde tujja wammwe naye you tell me Bwene yeetaaga kusabwa ddagala kubanga ababe abakasiiga abakatambuza bo tabatta ne COVID yeetoolodde mu bifo by'enaalemu COVID buli bw'enaalemu agenda okukwata ku sente gye COVID yamukuba nekengedde COVID mutiira ddala COVID mutya nze siyinza kuyingira mu malwaliro gammwe naye fortunately for me eddwaliro lyensinga okwagala waliwo abaalidonatingidde gundi ezo ventilators nnya ndoza kati erisinga eyo gyenyinza okugenda ne banzijanjaba nange ndina 2 mukiririki yange kakati gwe mugende mbuuze Lukwago yagenda Nairobi bamuteeka ku ventilators bazimba akafo ne bakateekamu oxygen obeera mu bubeezi Uganda tekaso omubya bayakasokodde omubya mubuuze Lukwago kati abagagga bagenda kazimba bwabwe ask Lukwago nti where you put on ventilators this is an oxygen room constructed where you are put and breathed properly kati bagaga babuuze Lukwago naye nga nze nyingira eddwaliro intensive care unit tewali agendayo omulala omuzibu bw'aba yaganye ekintu omuzibu bw'agaana ekintu aga nti balindeebera kasheegu ka musansala balindeebera kasheegu ka musansala musansala yali mwami w'ekiziba n'agenda ewa mukwano ge n'anywa omwenge n'atamiira n'ayonoona mu ngoyi kakati bw'azuukuka n'adduka aga nti omwe kabaka omulamba mpamandya mu ngoyi n'agenda yeevumba ekibira kati eno gye yakyala bamunoonya tebamulaba ne basindika information mu lubiri ne bababuuza nti kabaka yatuuse nti kabaka tetunnamulabako kuba yadduka kiro abambu babasuze wala naye asuze wala kakati yeevumba kibira alya matungulu obwana bwagenda ngokusenye nga babuuza emuvaawa tuva wa musansala aliyo taliyo anti yakagende wa munywanyi we yakanywa amaalo amangi yakanya mu nju ya munywanyi we musansala n'ababuuza abaana bakawulira abaddu bakawulira balindeebera kasheegu ka musansala kasita omuzibu akugaa nti balindeebera kasheegu abatajja kikola I know all of these languages. I'm not a Muslim myself, I'm a biological Muganda. I interact with those people. Jagala nyo proverbs. The president baba wandika gundize. Ali so werese mugundi mu culture z'abantu abala. Waliwo yawandika gundi article
nakubye kino bakiyita wano ate bano bakiyita wano ate bano bakiyita wano proverbs ezo zikuwa nti nze nyingire mu intensive care unit nga n'omwana nga eddokita tebamukkiriza agendayo mwe abali mu intensive care unit ng'obusawo mwamusoba mu lulatini oba mu ludica kyenjagala okumanya bobusawo bakusoma mu ludica oba mu lulatini aya tosobola toyinza kuntwalayo intensive care nti sigiyingiramu sigiyingiramu toyinza giteekamu intensive care unit sobola giyingiramu balindebera kasheegu ka musansala toyinza kugiteekamu tosobola toyinza kunteeka mu intensive care unit yaabwe tosobola first of all I protect myself. Yes. Azungira kwenalemu nga njuki. Covid azungira kwenalemu nga njuki. Bwe tanafiirwamu high profile person. Yamuzunza tanamuttako. Naye agoye abenalemu okamala. Agoye zabenalemu okamala. Buli alinana ku ssente alwala. Buli alinana ku ssente za Museveni alwala. Ono covid omaze okonstopingire mukano sikamanyi covid wakasente hai mbabuulira Bobi Wine si wakuvuma no bamuleeta n'abalemerera kakati yes ate paasi bwe muddira ne mutandika okuvuma omuzannyi awaddeyo paasi ate mugibajjako bali mwenna mudduka kugibajjako kati effort would be to convince the people not to vote Bobi Wine si kumuvuma no you look at the factors naye okuvuma Bobi Wine bwe ntasobola kuwangula Museveni naye buno buli amuvuma nja mubatula kubanga mumwamwerete nja mukuba buli amuvuma nja mukuba kubanga eyo si yesu yesu would be to organize ourselves what has gone wrong centers did duse omulenze nanyini nsa alidde center duse ndefe tukolere bwerere ye fe tukolere bwerere yadduke nazo ani akulimba balungi kulya fe tuli balungi kulya kutuli balungi ku mirimu nti gwe ye yasasulayo okubye programu zange zonna zikulemeddeko nti ate encha nkubenyo nkubumutwe n'engwasa bali kutera kamundu kamusansala tosobola kubanga nkuwangudde buwanguzi toyinza kumpita nkubenyo ndo n'engwasa omutwe obwo bujozi bwabwe bubajogesa abantu yes netuyinza nti nfuuke mpaka siwondo balina obujozi mu mutumu bayinza okutemera ku pepa yanti bampe zange naye tontwala kukola bwoyo tekisoboka toyinza kunjoga kuntuusaawo naye olwaliro ku tv zonna kwali baddeko gondi ya NRM nga bazigula because the population is at home yes baali badde bagenda okugamba nti tuyina company erese TV sets Christmas offer naye nga yammwe so that you ensure nti buli muntu abeera ne television luddawa eka naye buli sente gye bakwata babbanzi be buli gye bakwata babbanzi be kuba balina obujozi tujja kuyita betujoze batukolere no obujozi bwammwe bujozi bwe bubaleetedde ekizibu kujoga bantu tebasoma human good behavior omala omujoga ate n'omuyitayo ng'omuyitayo oti ne bweba bufumba omukazi ow'empeta yakomawo ejjanja besirimu kuba alina okukolera empeta ye balina obujozi mu mitwe obujozi obwo mu mitwe bwe bubaleetedde ekizibu
yotafiire gwokuba yetalina following. What if we form a party eyabe mu humiliate nze mutusobola mwabatasobola nagenda kula abekwekwekwesa abalinga abasamize bakiyiwe ekyokuli bagwe mu mutwe obujozi bali bwevuma obujozi obwo obujoga abantu nkubuuliza kasita mubeera n'omulwadde ne mutamujjanjaba mwebala kutegeezako ku mukutu ogw'epaalo bakutwedde ekikumusanvu lizimera fama ekola eri omuntu obuli gyosinzira yonna okutegatta ku nkwebaza nze nyombi mahmud studio za Pal FM nkujuguza MTN okutegeeza nange nti mu kiseera kino kyasobola ddala okusasulira ebisale byonna ng'okosa MTN momo pay ofuna discount ya $5 ku buli 10 ku buli payment gy'osooka okukola ku MTN momo pay osobola n'ogenda ku my MTN app oba n'oyiga *105*3 hash osobola ogenda ku my MTN app n'onyiga *105*3 hash awo nno n'okola payments ku MTN everywhere you go. Siyaji gwe tukozesa owa Prestige Margarine awomesa omugaati alimu ekirisa ekizimba omubiri mufune mu dduuka lwonna ne supermarket ekuli okumpi gwa bakery akikiriza kinene nnyo ayina ofuna n'amagoba nga mangi. Genda wali ku Chapa General Enterprises mu Kikubo amwagala mu bungi ojja kumufuna. Ebizigo bya Movit no Best Relaxer ebirongooseemu kakati biibino osobola okuba nga enviiri zirabika bulungi nnyo mpanvu zayakayakana tobutukabutuka ng'okozesa Movit Hair Relaxer omupya. So genda mu dduuka lyonna erikuli okumpi obagambe tobeera wa bulijjo sukuluma ku balala njagala Movit no Best Hair Relaxer osobola okuba nga ensonga zitambula ddala bulungi. Olwo bannaffe aba Fresh Mind International bakutegeeza nti waliwo emirimu egy'enjawulo gy'ogenda okukola bafuna olukusa okutwala abakozi okukola ebweru. Beetaaga ba cleaners mugenda kukolera Dubai, Abu Dhabi ne Qatar. Beetaaga ba security guards abagenda okukolera Dubai, Abu Dhabi ne Qatar. Beetaaga ne office tea girls n'abalenzi mugenda kukolera Doha ne Qatar. Okumanya ebisingawo ne Fresh Mind International genda weewandiise bakufunira omulimu. Essimu yabwe eri 0704 231 665 0704 231 665 ofune ekyokukola ne Fresh Mind. Teweerabira Star Times ega nti mu kiseera kino sasula emyezi 2 ofune gumu gwa bwereere ng'ofunye upgrade ku bukeddako. Ebinyuma n'ebisanyuso byonna mu kiseera kino biri ku Star Times. Enjoy digital life. Tambula mirungi. Ngakati nkugamba nti bo bakozesa short-term strategies. Success after success is bad. Obujozi n'obusuma bwe babadde nabwo bakyatambula nabwo era bwe bubapanishinga. Let me tell you, Sakwa yali akutte ejjinja bwati. Eric Sakwa. N'abantu bekalakasa. I have never seen where people demonstrate ngala disi bamugobya abantu baba happy. Bamujayo babbe bizimbe bamuvunaana mada ne bamujoka ne bamuteeka wali kati bebweri abafulusa ejjinja yeyemoja nakiwala bobwene yabagamba mujogejoge Sakwa yabagamba mukazi gwe. Yes, olongo emitwe gyabwe emijozi gitunuulidde bizimbe. Not the future of this young man. What contribution was he making? President brought to this idea of TV and radios. You would be never said a channel. Singakati abantu bonna bali ku TV. Nanyini kuyinza yadduka nanzitwala. Ejogo jadisasulira. Ejogo obujozi mujja busasulira mu akagulupu kano. Akajoga abantu akali kalowooza mu mirundi omuyita etunanku benyondo nku bamutwe n'engwasi. Mirundi. Tikisoboka kukino. Ensimbi za NRM z'abantu bazeebuuza. Yanti kankubuulira. Kagati kankubuulira. Milioni. Anti bulira. Ensimbi ezo muzijjawa. Olw'olutalo lwabwe lwalwana olutalina magezi lwenkugambye. Foolish women fight in a hospital where their husband is undergoing treatment.
nze mwami ondekedde ki omusajja ali mu intensive care unit n'awulira abawoga nti abo bakazi bo you can die. You treat your husband so that he recovers as I did. Kakati mulyoke mumugambe nti why luli lwali lukututte naye nze ondekedde ki. What are my things? Abaana bange bo bagenda kufuna ki? But first recover. A fox is first chased away and the hens are wanted to go far into the bush bano sike bakola. Kakati olwokuba bakuba Lumumba bakubye mu mawulire gaabwe ala jabbala mulabubi ne bakuba mu mawulire gaabwe aga Monitor. NRM to fund its candidates 31 billion. Kati eyo story mbi nnyo. The story came on the heels of an operation where security forces were rounded up lawyers who were suspected of being conduits for opposition money. But you were also a newspaper, a credible newspaper, Mumuyino C. Ebagamba, Tumufurmiza 31 billion. Let me explain the impact of this story. One, you are confirming that money is needed in an election. So if money is needed in an election, why do you think that you need money as government, but you are fighting your opponents? Ate ekinsanyusa bwenaale secretariat tewabeera yakiwakanya kubanga abo bufuna baba bagamba bayina eyabagamba nannyini buyinza ajoza ensojji malawo waali yeri alowooza nange ajja tosobola kunjooga muganda wange tosobola mubojooga siriimu kubanga imagine yes you sit down by now bali badde bayina tiimu yaabwe reviewing buli kintu kyonna and a team of experts nti kakati this is a media expert team. How does this intelligence must tell you the originality of this story? How does this story affect our election process? The Monitor has claimed you are going to fund your candidates, but at the same time you are denying these people access to money. Are you going to give them also? Kakati story ya Monitor eta operation yani kuba mwe babataddeko sanctions ate zikyajja wait waliwo sanctions zigenda okujja nga tugenda okulonda embi ennyo ate omumerika bwakuteekako sanctions gwe tosaaga ne bizinensi zo naki kyonna yamanya ti kampuni eno temujja kudiiringa naye mu Uganda kubanga baliko sanctions tojja kufunayo training tojja kufunayo ki si basiru omuzungu tateekawo sanctions nti musiru bo baategeera you don't need to go. Iran gwelooza lwaki bagikaabya. Iran yagamba nti dola egudde tutunde mu euro ne bagamba abalayisi baabwe nti nammwe temugagula kubanga the largest market is in America. America yokka yeyina practice ey'okufulumya ebintu nga 31 ne bayiwamu ebirala economy ogijjawa n'abachina batunda mu America. Ensi baagikwata ne oyirewo gwogenda okusima naye bamugaana bagana Diamond nti oyo Brad Diamond wa Sierra Leone kumanyi wa Liberia kuba gundi bamubuze sente teira olowooza nti bakabikola jjo. You are fighting a country maze emyaka 25 balabye ababafaanana bangi ab'amatanta omuzungu takolanga kintu gwe n'ogamba nti kiri mu makulu. Kenya bakiwaiki bwe bajja bagati we are moving to China motoka z'amajeni bazigula China ne sente katono bazigula China naye abasajja ababangiriza basirika busi ne training kagundi ya venda nyoki ne basirika baba bali awo nga the most powerful minister in the Kenyan government Dr. Mulungalo, Minister of Internal Security azze ku embassy ya Bungereza anti agala kugenda bweru kumujjanja bakansa bamugamba nti why don't you go to China? Why don't you go to China? Era Mulungalo yafa. Aba abasajja tebakola kintu balina experience basoka ne bakuleka ti omusota bagukuba ku mutwe gujja ne gwerenga abaana abatabajoza bo bakutundira bwe bati. That's why I'm supporting the moderate wing of the mafias. Abaleta Bobi Wine bakkiriza nti batuleetera penalty. They are working together with the president. Penalty obuvumo obunya
tebumanyira kiri ku nsi kakati ayiteeriyo nenkugamba nti today baali badde bayinawo a coordinating team eyo nabaga nti Mugabe oyo Archbishop Nchweyo owe Harare yadda namwepankako namuplantingamu omusista Archbishop nakwana omusista nga tamanyi nti wayiso naye bwe yavuma Mugabe namuvuma Mugabe yabagamba ngenda kulangirira retirement plan yange n'abawe ennaku 2 banoonye ne TV sets bagenda ne Botswana zigulayo ne South Africa nga ne Mugabe aliducinze cost ku TV sets which I'm telling you to the president Lokutifa to bring TV sets in every family singa kati kwe bali kabakola daddo kimwe yazitwala nadduka nazo nadduka najoga ensi nadduka kakati anakumabyogera kubogezi batazitakubuuliza anti kakati bo balyaki akakabinja kabajoza akagamba botafiira obutajja akali ebunyola akakolaki kagenda kusumulula wano bajja kuva mu byalo babaleeta oluleeta bajja kubaleeta abajozi abo abavubuka abajozi balina gye bajja ssente oba mututte naye tubabuulidde ekinaava mu kyalo mujja kira bajja mutakuleyo balyoke bamuleete ngadduka ne galubindize bamuleete n'obujozi nga buwandagala Mugabe ekye yakola Mugabe bamulinde essaawa nnyo ez'ekiro ku ssaawa 3:30 n'alaga amaka ga Archbishop zigenda okuwera ennya ng'omusisi yayetemye edasipeeya n'Archbishop naye neyeetema egganduula mugende ne mugamba mbu n'amutunulira mu mbuga ya Sitaani nga batunula waggulu kwegaigulu mbuga ya Sitaani ekyo kiyuba mwakijjawa mbu yamutunuzizza mu mbuga ya Sitaani buli omu akola ebintu ebyo aba atunudde waggulu kakati ate eggulu y'embuga ya Sitaani ekyo sikitegeera mpozi omu kuba yaba atunudde mu mbuga ya Walumbe kakati atunudde mu ggulu wa Katonda asaba mwana kati ate aba atya nga atunudde mu mbuga ya Sitaani ekyo communication yannema nti aginoonyereza ndaba ebyo ebyobugwagwagwagwa byammwe gye mwabijja ate disiko n'etandika ababadde yasooka n'azigula wonna nezisalibwa n'ebbeeyi Mugabe Archbishop Nchweyi zigenda okuwera essaawa 6 ogw'ekiro ng'atuuse e South Africa South Africa gye yalingira ennyonyi yabulira mu America paapa n'aweereza Mugabe obubaka n'amugamba nti nkoledde kinene nnyo yamuyita ne Vatican. These are planners. Yes, these are strategists. Kinene yamubira ddala n'amuteeka ku ttaka naye mmwe abalowooza nti buli kamu bakaliramu ssente nti buli kantu konna bakaliramu ssente kati abanakiwala gurupu yaabwe ya bandi y'abavumi yalema Bobi Wine va abaganda tuga nti ekinaakulya ogoba kijja okujjako nga weerwanyeeko Bobi Wine mwamufuula gold mine nga covid bwe mwagifuula gold mine nemugibbiramu ssente ne Bobi Wine mwamubbiramu ssente nze ne mbabuuza nalya ku kikumi ekyo kati oneerigamu ompite nkole naawe bwe mwali mulya ssente z'abaakusasira mbu amayinja mwampako yadde ekikumi nababuulira nti Bobi Wine ono waabwe why is it that nabaga nti kambabuulire omukazi akuba atya enduulu nga bawuli ababbi bakuba olugye mwami tusabe Katonda ababbi baleme kuba luli olw'emmanja okutali sitapuli oyo aba ayagala naye ne mbabuuza nti lwaki abagula bano Bobi Wine yeetagulwa lwaki bagula lwaki enkoko ekookolimira omulwadde yo bagikuunyulako byoya baakusaasira because Bobi Wine yatanda entwe gold mine nga tebayinza mujjawo nga bamulirako ssente but as they got money nga bamulirako ssente continued consolidating himself Bobi Wine baamugaana okuyimba naye nga ate ssente bazimuwa ekiro gurupu yamuleeta yes kakati nze sisobola kugamba nti bisimanyi muyaaye muki yajja temumulaba kijja na balola waliwo amawulire agazze mu wikendi gabakuba Uganda kusinjo nti twalezi abo bubadi
okulonda kuno kusoza omuvubuka w'emmengo olaba ne Sebubadi abuliddwa akabadi Sebubadi kana akalulu kasaze tewali kitasala tewali kitasala ne malaya atuuka waliwo ne malaya bwe bimusala nga teyakoze so nga abantu kyatunda bakiyaya naye waliwo kisala naye naddeyo eka nga yasanze embwa kana akalulu kasaze olaba ne Sebubadi naye kamukubye ne kamuteeka wali Sebubadi talina kabadi kayiiyiza Sebubadi kati bano bonna bayiiya Bubadi and it exposes them. It exposes them. Temuli baweddemu naye manyi nze nzikiriza munnyo mu bintu biri abasamize teboogera bya busirusiru ebyo kubanga bo tebalina gurupu jjajja muwanga ajja ati ebyokulonda abitegeera oba but you see for me I know how the Catholic Church operates. The Catholic Church, whenever there is a big issue in a country, Catholic Church bishops sit and issue a pastoral letter. It cannot be done by one bishop or archbishop. And in Uganda, the situation is very complicated because we have 4 archdioceses. Archdioceses meaning that each archbishop has a direct link to Vatican. Direct? Yeah. Yes. Kakati today, you issue Bishop Omutasobola Jikuatako. If it was a pastoral letter, I would look at it differently. Why? I know the brains of the Catholic Church. Tiba Bishop Obo Nabatola, Nombaka wa Papa Aliwan. You see what many people don't understand. The Pope doubles. Is a religious leader, but also a president. Chibula in a guard of honor. President Munne bwagendayo. He doubles. He's the head of state government, is a city state. The only thing, ntibeyambisa gundi zezimu nachi naye ayina abasirikale bedda baali baswisi guards kati abaana tebakyajja baswisi balina ebyokukola ebirala tebakyali ku nneema balina ebyokukola kati akumibwa Italian police naye alambula guard of honor because he's a president. Kakati papa olwokuba naye president wansi nga waliwo ne papa gwe baaforcinga into retirement ng'omusajja yagamba ye baali bamujyani kabudyani yali omusajja we ennyo nagali papa baagala kumutta beki because the politics yemu babba banka ya Vatican banka balibas olumu omusajja kadina machunku sitabba ne babba ensi tenaleetayo kadina omuntu abbanga kadina machunku ali machunku yali mu America ya banka ya Vatican n'agireka ku ttaga kati papa naye ebizibu bya politics abimanyi. Yes, when he is dealing with the church alinga president nti ategeera oli ebizibu byamuddusa Israeli wali omusajja awandika akatamu nti in God's name toli papa jolipe yasooka battamutte ana Catholic priest n'awandika nti ni gundi kakati nze mbitegeera ti sente zibuze olaba ne sekabadi azannyo obubadi yagenda kukimayo kimotoka kikadde abagagga akasajja kabukidde akafekete ne kakuba abagagga abagenda okuddabiriza Rolls Royce lwaki muddabiriza enkadde mugule empya oba bajjajjaffe bo baagula eno lwaki mmwe temugula akasajja kabukidde akafekete era nga Sebubadi kati kamule buli muntu yenna abadde alowooza okulya sente. And let me tell you, at times papa tasobola kubeera mu ebyo. Why? Bwe mubanga mukuba ebikonde nabaga nti politics war and politics afaanana soccer afaanana war afaanana sports. Abasajja bali mu ringi beekuba bikonde lwaki gwe atali reefu oleekaana banange mubataase bw'atamanye mateeka ga bikonde banange mubataase mulimu omwana wo bali be basubula ettawulo tetunnalaba omukisa muntu bwe boogera gundi kiki ekikusiiwa mu gganduula omwo ffe nga tubuuza egganduula eyingiddemu ki egganduula ng'erimu makubuya ne mayega bwentunuulira egganduula eno erimu makubuya ne mayega ndi musajja wa Katonda ebikonde gw'olaba byaki birimu abaana mulimu abagoberezi ba Katonda nga bali tebannasuula ttawulo
engumye evuga gundi kyeki kusiikula banaye mubataase banange mubataase abakuba ne gwe bakuba nona tekunabaako kochi tannagambako nti bannange ono ngatta munne liefu tannayogerako werekito komisioni ti ono ngatta nnyo munne gundi kiki ekikutakula mu gandula ndabamu makubiya egandula nga ndabamu makubiya ne Sekabadi why kati what you people don't know nti terabaga nti omuntu atasoma ku political science ne bwaba muntu mukoto so I tell you nti you people you should have gundi ba assistants abamanyi ebintu ebyo kubanga bweyogera ekintu bakuvuma ne bakumalawo kakati leero tasasumu kadi nonsuubuga enali mu bwe yali ebulayo emyaka gyayo gye yateekawo giggweko yagamba nti enali mu njogeza y'emyezi 6 but that time he had a leeway. Why? We did not have a constitution. The moment you make a constitution is a paradigm. If you put shutters in your house, they determine which going the size of what you want to enter the house. Today, if that was the case, kakati abogere banadini bagamba nti omwana ayisizaamu obugere nga bamuzaala mu musindikadde mu nnyina aleeta omutwe naye basajjamu kikitegeeza omwana asoseza bugere mu musindikadde mu nnyina tafa kuba kakati okijjawa mu constitution which situation and if we stop the march now what do? We should be creating more trouble. Kubanga president ekisanja kye kyawedde anti nedda katukole ki you tell us ng'agijja wa driving gundi ye yaweddeko yatuse n'okugamba nti waakiri abaka baddeyo bagikwate anti kyenkubuulira ate ababaka bagikwate tetukola twakikolako dda tibadokita bazzeeyo omwana azze n'omutwe naye basajjamu muli kuki kati ayina eyabimugambye nina okwagala bindi kwenda bamugandula muno okulonda gwe kusaze Sebubadi ako kabadi ka Sebubadi yali mugandula muno temwogeranga bintu bitaliiyo. In my opinion, what preoccupies me most, the aftermath of the election. Religious leaders would devote their time to prepare to teach inoculation theory. They should, instead of wasting time in non-practical things, religious leaders and other stakeholders should ensure that you preach peace after elections. Preach to all the sides to concede defeat so that we don't get chaos after the election. But you cannot push a baby back to change positions. You have all the money. If ministers should also have but assistant will pay him. This is a welfare appointment. But osanga omusajja mu America nga tamanyi Bush bamubuuzaako Bush oyo nga bamubuuza questions Bush Junior bamubuuza nti who is going to be your ambassador to Chad, a child nga yalowooza nti mwana boogera ku mwana eggwanga libeeta Chad takola ki. He was green on foreign affairs. Bamubuuza Gaddafi naga nti is an animal in Africa. But once you become the president of the United States of America, you get the best brains in the country and you respect them. Learn how to acquire aids you trust. Yes, but businessmen, but it does not make you appear into no. You get a lot by signing yourself with the person who did the economic synergy. No musasula. And you respect his decisions. Cholanti or your harm ababatula. Mwana muto. But he's a lawyer yasoma. Large money. Ate what? When Bakakota Bakbana take away.
is a lawyer and he listens to people. If you see people associating nabo, go waliole bekonga ali mundongo. Grooming. Kakati mugenda okwogera ebintu. Mwogera ebintu. Ne bibaswaza kubanga mumwina principle egamba ti omukulu talabwa mukamwa nno. Atalabye mukamwa atalabwa mukamwa yasama. Yes. Tikisoboka kasudire ekintu kyo nokiteeka mu public debate, everybody will talk about it. Ajja kubajja kyogera bakufuule nti gundi nti wayogedde temuli. Kakati we cannot stop elections at this level. As I tell these people, nti nze to me what I want and what I can appeal to the international community. Akalulu kano katuyamba Museveni to complete his work. He liberated the country. Consolidating the institutions of Amazononye, Kati, we want him. His last assignment is to have an orderly handover. Chitumubanje choka. The 5 years are assignment years. Nditutule one such a country. If we don't want Bobby Wine and others, let us go back in the first 5 years and review the country. Why have I arrived here? Lwaki tutuse kumbeera nga tumukunde bajjeno abantu babaganyi nga mukisa muntu abantu bamuganyi nga bano bonna bemwapakiramu bigere. The rest has been reduced to omuyaga. Search. It requires for so searching. This is how I look at it. In fact, in my opinion, Bobi Wine has achieved whatever he wanted. Anti kakati mwamwepankako ne mumuleeta nga underestimate nga like you underestimated him. Ajja kujja. Notaswala. Nochikuba mawulire. Nochijja mugano. Nochireka mugano. Mirundi kwalika chiko. Ate mulenzi go wali komyewo nobiteka mawulireego. Nti abadde nsubite twagambye tamale mirundi. Mwono mulalu. Nena alowooza mbunja kujja nko kukimeka. How much money is ezijogesa abantu? Go back for so searching. Mukoma okujoga abantu ababakoledde. Muleme kubba ssente za service delivery. Service delivery yebaleetedde ekizibu. Temuyinza kugamba omusajja tayinza kugamba nti nze lwaki ffe tugula abantu b'omu Kampala bagende mu byalo bagabule. Tebamanyi gwe bamenyiye ennyama ebeerawo buli kyofumbye bakikuwa. Bw'oleeta ab'omu kyalo. Yes, we are trying to go to soda. We prefer Kampala people for service delivery. Name of the country on Naka service delivery, Namasanya's Moga Bimwin. Ngabo Bagamba, Mutuja Gulavan, Ogulachi. And Mary, Jova Dogendo Gabulavan, Jibi, Noga Kande Tom Kubi Wendongo, Javacomo Cusina, Javacomo, and Jalo Baruma. A jogolium, Mud, Ediba Jogas, Zavantu. Nemujoga buli abakole deba vubuka mmwe mumulese ba Bobi Wine. You are lucky. Never make that mistake again. You are lucky abadde abatwala abadde batwala. Naye bachi basinika amanyu akamu kali bunyoleyo. Ona aweereza ssente kukuba abantu. Ona ali ku masimu aweereza ssente kukola ki. You are going to provoke society. Bagenda kwichawo. Bobi Wine is a wounded. Chita tutya. Is a disguise. Let us go back. Yes. Let us go back. Bababuli kati. Siyole ya sente tekola. Siyole yokujoga abantu ababakoledde nti mujja bakimanyi tekola. Kakati be sober in the next 5 years. That's what I appeal Ugandans for peace. Tugenda mukaluka. Yes. Ogambe ti echi alibadde kitubo byo mutwenga banasi is aftermath. Okubonanga kuwedde. Nti bano abamawulire bano abayincitinga abantu abalaga ebifaananyi bya Bobi Wine abakola kinga mu kyapanikinga. Will the country accept that Bobi Wine afunye 40%? Ati kinkubuulira. We must inoculate the situation. Ona ajoga abantu mukama wamuzeeko ku bbali. President yakwate ku mulenzi oyo ajoze enseena agitadde ku bunkenke ajoga buli wamu amukubbe ku munda mumugambe amumanyi bw'aba takamukakkanyizaako first family nadde njogera jjo
the shaping of an election, a future, a retirement future of succession lies 80% with the first family. You mess it up, you mess yourselves. Muchizanyiremu. Tujja kuba gundi tajja kujja. Ono tujja jiji kuba uli musajja jja ko programu yange mba kubeba kwasa mutuba kubeja okubeba. Bawo hoteli bo babuche. Muteyo omuntu mba bamuteeke mugundi mujeneza bamuyingize ekibuga. Ola bwadduka ne kalvindize bwali sulawana. We must be sober people. This is our country. Ate bo besimye. Abo kibesimye Ekirala ngojja ku ludda olunyonyola. Besimye nti bo babeera mu bantu, babeera nakasero babeera wa. These people can invent their anger on my homes. Mumpadde ki ekyokeza amayumba gange. Nyabo bali mu mwampaaki. Even my children are asking me, why do you risk your neck? Bakuwadde ki? Sikumpa. I risk my neck because people listen to me. I have a large following, and when I talk, people listen. See money? No. What about you? Webuziga n'agamba nti mubenjoga n'ono mwali nja muyita mu kakiiko mumujoge nga nze mpaayo ssente ye bw'ajja bw'ayogera. Oyo mirundi yamuzaala ddi kitange tantugwa muzimu gwa kitange teguntuga. So instead of proposing unworkable things, let us work for peace. Religious leaders bali tuyambye nnyo. Religious leaders, yes, but religious leaders bali tuyambye. Have programs on television, appeal to the public. Uganda will be here after elections. Talk to people, to Bobby Wine. Engage Bobby Wine. Kubanga mu mistake je mukoze mukola abo banadde. Nti Bobby Wine balowooza ntakwatibwa. Bakondeminga government. Eba we said, no, it takes two to tango. Kakati the race has been reduced to two. As you engage the president, also engage the other group. Kubanga ate Bobby Wine, yo butafaanana na Museveni. Aba Bobby Wine abo bemulaba batimbi ebipande. Aba Bobby Wine bemulaba batigomye ebyalo. President has repeatedly said, sijja kukkiriza beenaale bawagezi bange kubeera intimidated. They are intimidated. Gwolowooza bano nze naye akakofiira ne bakabba. Era ssente bazirye. Mulye naye temujja tukozesa. Temuli tujooga ko balinze omuleeta oyo talinjooga ko yadde. N'amalalo gange n'omulambo gwange tali kujooga. Tikiri nze sijoogebwa abo balenzi. Olaba ono ali mu New Vision ne bakagobyeyo kawamagiddeyo kalemeddeyo. Gw'obadde otukuba mu mawulire ng'oyono n'emirimu gyaffe gwe. Nawe bw'amatukayo kalenzi gwe kasajja gwevaayo. Abantu bakugombemu obaala. Ate tusabire Kulubya. Kulubya naye tumusabira. Ekigudde ku ono naawe Kulubya ekijja kugwako. Ono bali muli ekyamisana Kulubya bali kulya ekyaggulo. Muzimu gy'oga abantu. Kulubya bali muli ekyemisana. Mukama we bali muli ekyaggulo. Bonna bwe babadde bakuba abantu nga babajooga. Kati ye bamukutteko. Bamufulumya alemeddemu. Wali oyitayo wammwe. Katonda akuyambye n'okuyamba wajja na kaveero ze na pick up ng'otawaanya abantu. Osaba bubi. No. Obadde ngamba wali nti ba religious leaders Yes. both parties. Yes. Tufune Yes. Whoever is defeated considers a defeat and things move as usual. Ate lolo y'abannabi yabufuzi bonga could take out peace after election. Anti kakati bano mu kifo ky'okucreatinga gundi harmony mu society bazze mu byabusiru. Nti omwana aleese bugoli mu muzeeyo. 2 weeks to the elections, you talk about a proposal. What are you talking about? Why don't you wait until we have a statement? The Constitution provides for all of this. In case there is a rerun, the Speaker takes power. But what are you proposing? And who can accept What do you want to mitigate, which was not provided for in the Constitution? Divert your efforts to realistic things instead of talking rubbish. To incite the population, to attract them. Ekyo mukituwe kati ekyo tusobola okimarketinga ndaba mwegandula lyagalu bindi busy sebo badi singa ekyo mukituwa tukimarketinga nga atuwadde se omwana ajjayo obugere gundi akalulu kakusaze emisinde gy'akabaka gyakusala guno omwaka gubadde mubi nnyo gy'oli kubanga wagaana okubikka amasiro bassekabaka bakuli bubi batutta okutu bakusanyaliza okutu bakusanyalaziza okugulu baali kimakamaanya bw'otabikka masiro baali kimakamaanya
bakubye omulenzi omwaka guno talinawo kabadi konna talina diri yonna mwabadde ajja ssente toyinza kudya Bassekabaka n'obakubya nkuba ali mugandula muno mweyetooloolera ne makubuya mwali we can market it mugende mumugambe fe Jeremiah atuwe ssente kabagambe nti kale weeki naye nga mukolera bwereere mukolere bwereere bakolere mwoyo gwa ggwanga mwali nakabadike oyo yesse kabadi mwali omusajja mwali covid azungira ku bitebe by'NRM oyo yanewunyisiza ntya covid sinda kwambala saati ya yero akwatira mu yero covid is attracted by yellow colors covid are attracted ne yellow covid are attracted ne yellow Museveni akwate mukodomi we bazugira ku kitabo tawanya ali ku masimu akba aweereza ssente bajja bafuutula mu byalo ajja kudduka bw'ataliduka wano ne galubindize ng'ate madduka muli kyewuunya mujja kulaba bwadduka tumulabeko ng'adduka n'obujozi bwe mbabuulira abo abaana be bazanyidde mu kalulu watafire tumukube mukwezi tumukube gande tumukube kinaava mu byale ojja kumulaba ng'adduka oba atutte eggwanga lyaffe nabo bali batta bali bakuba ne babattira wano kekwese naye tefuluma naawe okubya abantu bayi babyandaala wakuba babyandaala okubya abantu baali kakati tusabira kulubya gwe tukubira ebyoto ku nsozi kulubya tumukubira ebyoto ku nsozi kulubya tumukubira ebyoto ku nsozi naye ajja kufuluma kulubya bali muli ekyemisana ono bali mulya kyaggulu kulubya bwe bali baba mulidde kyamisana ono bali mulya kyaggulu bajja kumulya ekyeggulu kakubya abantu akasajja kakubya abantu nekakuba nekonoona abantu nekakuba nekonoona abantu nekakuba nekabonoona kakuba nekonoona naye kati nako kati lukakimye kaganye okufuluma kajja kufuluma enkwata eremera ku nte kajja kufuluma enkwata eyinza kulemera muntu kabadde ateremera mu nju kajja kufuluma katawaniya bwereere kajja kufuluma kabadde ateyinza kulemera muntu bakubye Ssekabadi tayinayo kantu nakamu kakoze kavaamu ssente buli kabadi kakubiddwa buli kabadike kakubiddwa bamukubye Bassekabaka bakubye banaye guno omwaka gubadde tugufunyemu ebizibu naye nze wange nkuma ebyoto kulubya olaba onaafuluma bw'olaba ekimirente ng'embuzi ewaganyala ekisolo ekimize ente kasajja kekukumye babyandaala bamukasa muluuli banze bandasale kekabomba naye kati olulwe lutuuse hangamani bamufulumya alemedde ojja kuvaayo kabadde teremera mu nju enkwa teremera ku nti teri ente eremera mu kiraalo bagikuba ne bagifulumya ente tewona lufula ente teyinza kuwona lufula ojja kufuluma kulubye bali mulya kumakya oli bali mulya kyaggulo oba kulubye bali mulya kyaggulo ono bali bwe babadde n'ettiimu yaabwe ekuba abantu abareedi pepa bawumulamu tebakyakuba bantu naye akasajja kakubye ensi eno olaba kakulubya kakubyamu eri ne kagamba mbu bannayuganda baagala kadaka kubwa sipiika atannayitamu kati olutalo luvuddewo anti liraani bali ku liraani liraani kati oyo alina gyakijja balina gye bakijjamu temukitegeera ne balyoka bakulaga abasajja abo
nga ba independents be basinga obungi eggwanga lyonna kisaako kiriridde. Do you know what it means? Those ones don't have people they are campaigning for. No. A candidate campaigning candidate way. Ne bakulaga difference eri wakabaka NRM. As NRM talks about unopposed, nze nabaga nti muba unopposed mulimu babiri. Omukazi w'ebukidde I can understand. No gundi. No omvuka we waffe. Oya unopposed I can accept. Ne omusajja an important man to claim the twins of your wife. Sinza kukikkiriza. Bayagala Kasajja n'ono beefuula unopposed bagende batabangule ebunyolo. Naye bagenda okubaleeta Kasajja bw'atajjire mu mpale. Kasajja bw'anajja embuzi ze Kasajja bw'awona embuzi tezijja kuwona. Bali eyo batabula kalulu. Tebalina okuleeta abaka abaabwe be baagala. No. First hand one issue. Let us vote from 7 and be sure I'm telling you. If the experiment of Bobi Wine has flopped, even that experiment of dominating parliament with the puppets will flop. Mbabulirirawo. Ejoga ezibakutte mu mutwe tetukuba abantu. Mwe tunoonya ka Museveni mwe munoonyezaamu kammwe. Ejoga ezibakutte mu mutwe mulenzi gwe genda olyebake. Genda olyebake. Ajja kutakula ekintu ono bagenda okutakula amasika mu kyoto tebajja kufuluma bajja kubookera. I don't know the tension we are having. tuyanzege tusibule bwali bataddukidde bwe bali musanga ku faamu aliddukira ku ndogoyi nga aliddukira ku seddume y'ente nga agiyita endogoyi. Abo abajoka abantu boli mulaba wali waliyingira Kongo Kinsasa ate bamukwatire ku muganya mwamba bamukumye ente bajasiza. You disorganize the elections, you will see. You will see that this madman predicted chaos and there is chaos. And there is no need for chaos. President must provide over abana bano. One of Abuyole to get okulonda. Nga bimwe under house arrest. Okay. Bwe bujoze ensi. Katugenda kumulamu. Uwa. Tulina ganda lugwe. Anfa wano ndaka walala. Omula. Musajja ayine mugamba mukwano gwange. Nti to celebrating at Christmas. Nze Katonda nyambi. By this time nali down. Era ekineewuunyisa. By this time mulowooza teyavanga ku gundi yange yabeeranga waawo. Naye nze nina nagenda ne mulowooza ewuwe egendi esesi nantambuza wonna nali ngenze kusulayo. Naye nze mu kisenge mwe nali ngenda okusula nalaba ekintu nga si kirungi. Forasi tutegeera ebintu omuganda amanya ti oba namunyenye asolaba eggongolo nga lyegolodde asolaba omusota omuddugavu nga gwegolodde unexpectedly asife kitutumanya wano there is a problem wano namuleka yayi left era nze saazise mulowooza naki no nze nina information yange saazise era ate famire yali ega nti nze muleetera ebizibu naye nti mulowooza yangu lyekola ndikuluza naye njezaayo ti abaana be bayomba negibaddiza enje abadde muganda ye yennyini naye abadde ayina ngamba abantu bewange famire yange ti the moment what has helped us my survival is because my family is intact. Eriwomu batwala olugambo ewoono ne batwala ewoono ne batwala ewoono ne bakola batya nembaga nti byo the moment you have a united family, enemies take advantage of disorganized families. The moment you have, ugenda olebeka seewuukira nti yayagala mulamu ate olubuto ne balugye mulamu wakasiwukira musiru azadde omwana mumugagga alugyemu atya kana akakazi kansenga kekamuse nti egundi yasse mukazi lwayi in Uganda nababuuzanga n'ekyo nakyo ti wayi in Uganda buli musajja afa bawayiriza mukazi we tushare property. Enemies bategeera nti oli afudde the strong pillar asigadde mu family is the widow ne badisorganizing a family bwe nakyogera ne badduka kakati mbagamba egundi ya yereero eno gundi yembadde enyambala eno just yayero njitya kati kujamba kubanga covid yo nayagala nnyo yero
azungira wali ku kitebe covid azungira ku kitebe kyenaalemu covid azungira mu office mwe bateeka sente covid atali ba Bobi Wine abo betuba tujjako plasma balabika bo oba balya biki ne Katereka Musaazi nti yebase Kasamba ti ku kitebe nti yebase Gundi Lumumba ti abadde yebase ekitebe bakigatte office ya national chairman eyo naye eri abaliyo bakigatte waliwo mukwano gwange mu State House nze namuwoya ti baabo bajja okukebera kubanga office ye yiseemu sente nange wayi eno gundi eno jampa ngirangi wumwe jampa eno kanjiterekeka akakofiira eno neekuuma naye covid alumba abeena alimu ng'alinga n'enjuki ejja wali kyeneeryawo naye covid ono azunga obuzunzi ku bitebe by'enaalemu aneera ng'ewa Bobi Wine tagendayo eyo covid aneeraliikiriza ng'omuntu era mutya nnyo kyova olaba nti nyambala nnyo ne intensive care unit nedda baaba tiwakwata nina kiriniki kugaye nti nasanyuse nnyo eddwaliro mwezijanjabira abeekisa babawaddeyo ate kankubuulire there is a company here eyazze n'egundi ezo ye marketinga n'okumarketinga nabage mujenzi bamaketingire ati cheaper place naye olaba nti gundi Kizza Besigye yakolagana bano Kizza Besigye yagamba nti simanyi gundi mukamuhoozi bamuwa sente oba n'ataliza oxygen ki nga bategedde nti muhoozi bagenda muwa ekifo gurupu ebeera eki naye gwe Besigye owaayi Besigye kankugamba akaama bwe baakutuma ogende Bayalasha nga ne covid tannabaawo zeerikopita zewaleeta sezamivumba dokita kano kaama kaffe babiri dokita oba weerabidde bwe baakutuma ogenda okula helikopita nga koni atabaaza eggwanga tewaleeta za mivumba helikopita zewaleeta ziri zewajja eBalalasa tigamba bino by'e Masaka ziri weerabidde bwa dokita obyerabidde bwagenda eBalalasa noleeta helikopita enkadde bannange naye ffe twesiimye omanyi kye twesiimidde abaana abawala abatalina nnika baba babuuka ekigwa babuuka beewumbye bamala kusiba ekiteeteeyi wansi kati alina nnika abuuka yeegaala ffe tubuuka twegaala baba nekiwala natula kutoka kakini we obunya nnyo n'okusinga Bobi Wine kakini naye nze siina njolekeza nze siina zambi ddene siina kibisaakiririgo nina matonotono obangu bagamba nga mutamiivu is a man. How can you recruit a madman who has not been cleared by Butabika? naye zambi kiri olina zambi ki siriwo siina tolina naye tujja kumulabako nkadduka olaba tulabye Kabusenga tujja kulabako kulubya naye tujja mulabako nga naye afuluma noono naye ajooza ensi nono butoni mulaba ku pick up ngajikanga badde tuli mulabako ngaddukira ku seddume y'ente ng'agiyita endogoyi ensi tejoogebwa ampuliza beera bulungi